Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Bagombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri amayembe amazadde ag'awamu mu kitangaala, nsaba tukole ekikkoowe, nsaba tukole ekikkoowe ekya omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, kwata ku mukono, kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutaddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako ba mikwano, tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, bangi muzze muwuliriza ekintu ekimanyikiddwa nga obusannyalavu, obusannyalavu mu bulamu. Era nga eno embeera ereetera omuntu okubeera nga afumiitiriza nnyo mu bizibu, ekimuleetera okubeera nga asannyalala mu mbeera y'emu. Kitegeera? Abaagalwa, olunaku olwaleero tuyagala kubeera nga tuyogera ne ku busannyalavu oba temuyita paralysis mu Lunyaanyembe, ekibaleetera era ekibakuumira mu ttosi. Kitegeera? Ekyo ekibaleetera buli kiseera obutawanga mbeera ebatwala mu maaso nga mutambulira mu kadde akakakati. Abaagalwa, mu bwesedde bw'emyaka bye muzze mutambuliramu, tulabye ebizibu bingi eby'obusannyalavu obwo obujja mu bulamu bwammwe. Era ng'obusannyalavu buno bulobedde bangi ab'ensa n'emyoyo egyo emirungi okusobola okubeera nga batuukiriza ebirooto byabwe. Abaagalwa, buli busannyalavu buno bwe bujja eri omwana w'omuntu, atandika okubeera nga ateeka essira ku kikolwa mu kifo ky'okubeera nga ateeka essira eri amayengo. Abaagalwa, w'okulemberwa amayengo, obeera okulembeddwa mu kuyaayaana kw'oyagala obeere ng'ofuna. Paka w'olifuna okuluŋŋamizibwa kw'ebikolwa ku kiki ekyo ky'olina okubeera ng'okola ne kisika empulira ez'enjawulo ezireeta ekintu ekyo okubeera nga kiwangibwa mu buliwo, naye si kutandika na kikolwa. Omwagalwa, buli w'okulembeza ekikolwa oba okimanyi oba tokimanyi. Kitegeera? Omwagalwa, kino kikuleetera buli kiseera okubeera nga totambulira ku mayengo goba ku buwangiro bwo nga bwe bwateekebwateekebwa. Otandika okubeera omukozi oba akalogoyi akw'ebyo byonna by'owandiise wansi. Otandika okufuna empulira ey'olubengo nga oba mukitegera nga ekintu ky'olina okubeera ng'okola. Kitegera n'otandika okubeera nga ozitoowererwa ggwe ng'omuntu. Kitegera embeera eno ey'okuteeka essira ku ebyo ebitali bumu wamu n'amayengo go bye bituleetera obusannyalavu. Ebizibu ebiva mu busannyalavu kwe kubeera nga buli kiseera oteeka essira ku bisoomooza oba ku bizibu ate by'oyagala okubeera nga olinnya ku nfeete. Tegera wandiba nga tomanyi ngeri gy'ojja kusobola kubeera ng'owummulamu, wandiba nga tomanyi ngeri gy'osobola okubeera ng'ofuna obudde eri ggwe kennyini ate nga tonyigiriza balala, wandiba ng'oyagala kubeera nga weggyamu embeera ey'okugejja naye ate nga emmere gy'olya ye yokka gy'olina. Kitegera omwagalwa, ebizibu byonna ebiva mu busannyalavu buno kwe kubeera nga tokola kikolwa kubanga oba otadde nnyo essira kuteeka essira ku kizibu. Kitegera era kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga olaba ebizibu ebitudde eby'enjawulo ebitudde mu kintu kyekimu ky'otaddeko essira, era olaba ggwe kennyini nga weesimira obunnya obw'enjawulo mu kifo ky'okubeera nga obeera bumu wamu n'amayengo ag'ekyokuddibwamu. Teebereza ggwe kennyini nga ogenze ku luwummula lw'oyagala. Teeka essira ku ekyo ekinaakuyamba okubeera nga ofuna empulira ekuzza obuggya. Teebereza nga okola embeera eyo ekuyamba okusobola okubeera nga ofuna omubiri ogwo ogutali munene nnyo naye nga musaamusaamu, mu kifo ky'okubeera nga okola ebikolwa. Tandika na mayengo ago. Kitegera omwagalwa, okuwanika n'otambulira mu busannyalavu n'otakola mutendera gwonna ku mbeera gy'oyitamu oba mu byafuna oba empulira zonna. Kitegera abaagalwa, kubanga olowooza nti nno embeera gy'olimu tosobola kubeera ng'otandikako. Kitegera tosobola kubeera nga otandika project oba business gy'oyagala ng'ogitandikira mu birowoozo, kubanga oba olaba nga waliwo ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso mu bulamu bwo. Obeera ofuna empulira ggwe kennyini ekulowoozesa nti tolina busobozi era nga tolina maanyi go gasaanidde kubeera ng'okituukiriza, era nti totuukiridde kubeera nga okituukiriza. Omwagalwa, buli okulindirira akadde akatuufu okubeerawo ke kakukeereya okubeera nga totuukiriza ebyo by'oyagala akadde konna. Naye osobola okusalawo loota empulira eyo gy'oyayanira okubeera nga efuuka eya ddala. Eyo empulira ekuyamba okubeera nga wejja mu byayita, oyingire mu butukuvu bwo obutuukiridde mu ndaayo, ofune okuyimusibwa ng'otandika n'omutendera ogwo ogw'omunda. Tegera okubeera nga obeera n'ekiruubirirwa eky'obusannyalavu kiba kitegeeza nti oba osazeewo obutakola kikolwa oba kye tuyita purpose paralysis, obutakola kikolwa kubanga olaba nti olina empulira nti nno toyina busobozi kukikola oba kukola ekyo ky'oyagala. Kitegera wandiba nga waliwo ky'oyagala okuyiga, wandiba nga oyagala okuvuga ogende onywe ne kaawa ne mukwano gwo, wandiba nga oyagala okufunayo akadde akatonotono osobole okubeera nga osoma akatabo akalungi. Bangi muzze nga mugambibwa okukkiririza mu ekyo. Kubanga olaba nti tewaliiwo kya mugaso kyonna kiri mabega waakyo, oba tosaanidde kubeera na n'ekyo, oba tekisaanidde kubeera ng'okibalirako akadde. Kino kikuleetera okubeera nga ofuna okwetimaya mundaayo, okubeera nga owummula gwe kennyini, wejjamu biki by'oyaayaanira, ate n'obeera ng'ojjajjatta ebirala. Omwagalwa, kyangu nnyo era kya buntu okubeera nga ossa wabbali ki ky'oyagala, kubanga olaba nti abalala tebagenda kikkiririzaamu. Naye nga tukozesa endaba yaffe, essanyu lyo ggwe nga ggwe kiruubirirwa, amayengo ag'okwagala n'ag'obusiimu g'obeera ovaamu nga okola ebyo ebikuwa essanyu bibeera na kiruubirirwa, bibeera n'ekiruubirirwa, bijja mu bulamu bwo n'ekiruubirirwa. Ensi yeetaaga okwagala kwo. W'ofunayo akadde ak'essaawa ebbiri n'osoma akatabo akalungi ako akakuwuliza okwagala, kibeera kimala. Buli we weesanga mu buzibu, buli we weesanga mu butalaavu, gwe kennyini laba nga okyuka odde mu nsi ey'amayengo. Teebereza empulira eyo gy'oyaayaanira. Teebereza nga ebisoomooza byo biddiddwamu, kubanga ekyo kyokka kye kigenda okuleetera ebyamagero okubeera nga bijja eri obulamu bwo. Teebereza nga osiimye byonna ebigenda mu maaso, era nga obitonze ng'oli bumu wamu n'olulubaale oba lubaale, era nga tomanyi, nga newankubadde mukadde ako oyinza okubeera nga tomanyi ngeri ki gy'ogenda kubeera ng'okituukiriza. Buli w'obeera bumu wamu n'amayengo ag'ekyo ky'oyaayaanira, empulira ennungi eyo gy'oyagala yeekuyamba okubeera nga ekujja mu busannyalavu obw'obujjajjaabwo obukadde, n'osobola okubeera nga oyimusibwa okufuna ekikolwa ekiddako. Buli w'oteeka essira ku ekyokuddako oba ki ekyokukola oba ekyokuddibwamu, kye kikuyamba okukula busukka kkubo w'ekizibu. Buli w'oteeka essira ku ebyo ebikuzza mu maaso, kye kikuyamba okukula busukka kkubo w'ebyo bye wali olowooza nti bituukiridde emabega. Buli w'oteeka essira ku biruubirirwa eby'eggulu eryokutaano mu kwagala, kye kikuyamba okukula busukka kkubo w'ebyo eby'ensi ey'okusatu bye wali omanyi mu nsi enkadde. Abagalwa, temukkiriza ebisoomooza bino eby'obantu okubeera nga biyimiriza ebirooto byammwe. Tegera okubeera nga mubeera bumu wamu n'ebirooto byammwe, naye mubeere nga muli bumu n'ebyo byonna ebibeera bivaamu, kubanga empulira eyo yekuyimusa era yekuyamba okubeera nga oluŋŋamizibwa ofuuke era owange ekyo ky'oyagala. Ekyo kye kijja okuwuliza empulira ey'omubiri gwo nga gujjudde, omuzimu gwo nga gujjudde. Ye y'engeri yokka ekyokuddibwamu engeri we kijja okujja mu mmeeme eyo oba mu mayindi yo. Buli w'ofuna empulira ey'ensi ey'omu maaso gy'oyagala, kino kye kikuyimusa okukula busukka kkubo w'ebyayita, n'onyumirwa olugendo lwo mu kwagala, era n'osobola okubeera nga otegeera nti ensi yo ekabalwa amayengo ag'okwagala agagaba gatudde mu lugendo lwo olw'omunda. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyo ddala. Yeffe bajjajjaabo mbw'amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abanga obuwangwa. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.